Ekibiina ekiddukanya omuzannyo gwa cricket mu ggwanga ki Uganda Cricket Associations kirangiridde akulira emirimu omujja. Bano balangiridde Allan Mugume nga yazze mu bigere bya Martin Ondeko ng'era aweereddwa obuvunaanyizibwa obw'okulaba nga ayongera okuyitimula omuzannyo guno. Ondeko asiibuddwa olwaleero abadde mu kifo kino okumala emyaka esatu n'emirala kkumi nga akolera ekibiina kino ekya Uganda Cricket Associations. Kati Mugume y'alina obuvunaanyizibwa obw'okutwala emirimu gy'ekibiina kino mu maaso. Mu myaka esatu Ondeko gy'amazenga akulira emirimu mu kibiina kino asobodde okuyamba ttiimu y'eggwanga ey'abasajja okulinnya waggulu ebifo mukaaga mu nsengeka y'amawanga agasinga okuzannya cricket mu nsi yonna nga kati Uganda ekwata ekifo ky'abiri mu bataano. Ondeko annyonnyodde nga bw'alese ekitongole kino mu kifo ekirungi era alina essuubi nti amudidde mu bigere agenda kutandikira wagonda. Tusobodde organizing association structures ne governance okulaba tino association running bulungi ate tusobodde nnyo okulaba tino tufuna sente ezijja mu cricket okusinga kuva mu kitongole ekigovernnga cricket mu ggwanga. So waliwo ebintu bingi ebyokukola n'enkiwa CEO mupya ajja kusanga at least foundation weri. Mugume naye mugumu nti obuvunaanyizibwa obumukwasiddwa ajja kubusobola. Bakoze ebingi nnyo okulaba nti omuzannyo gwa cricket gutuuse waggulu ennyo. Kati nze kye nnina kukola, nnina okulaba nti omuzannyo gwa cricket tuguwengeyo mu maaso. Ssentebe w'ekibiina ekiddukanya omuzannyo gwa cricket mu ggwanga Michael Nwagaba agamba nti obukugu Mugume bw'alina mu kunoonya ssente bujja bayamba okutuuka ku birirwa byabwe nga okuzannya cricket wa One Day International. Omuntu gwe tuleesemu nga CEO tumutunulidde nnyo okubanga amanyi nnyo eby'essente, amanyi nnyo ebya relationships ne businesses enkulu wano mu Uganda ne wabweru. So tusubire kyo tukigattamu tujja kuba tulina kye tuwongedde mu cricket yennyini byonna bikulire wamu. Mugume agenda kuba n'essuubi okutandika omulimu gwe obulungi ng'era Cricket Cranes egenda kuddamu okuzannya World Cup Challenge League B omwezi ogujja mu round esembayo nga egenda kubeera jaze. Singa Uganda esigala waggulu w'ekimeeza egenda kuyitawo egende ku luzannya oluddako lwejja okulwanirira okugenda mu mpaka z'ensi yonna n'okulwanirira okufuna ODI status. Emboozi eno ekuŋŋaanyiziddwa n'uwawalakira ku Rasi TV enjuba egolobye.